ate chokunta aginga mu video za shifula china abachitya china abachitya nange moyo yakakolo ne mbulira naye obako ka video ke yakozenga ba bamscrubbinga siye ye mtima ikungamba anti osanga bata deo face ye kati ne bamana ne batekawo omuntu omulala ayinze kubanga siye ye panga wenala bye mti shifuranga badai nate alwai mumwa ba kansirike na ye kambi wabanga ye gubana nge shifura bagenda kuzunza nze walo jengula banengamba wanatete wandi genze wandi sigade wakana wagamba mugende yu wanake na kansirike usiri sinze kubanga nena mumulimba munna mwe mumukubisa n'obulango obutaliiyo sika nzimbi nze nno nga neeragamu ate kati kwe kuliko omwana ngaana buli kimu temami tetugenda ye tetu naatuula kubanga ate kaakati nze newalao n'obulango bwe sikyakuba bannange wala nori ngulaba akasente ko genda kalira bwereere ngekya mazima business yete yetaaga ku advertising nga yetaaga nga teyetaaga kubira bulango bantu kukujja wabula nga yetaaga linnya kumanyika anori ngulaba onoono gya advertising abantu bagenda kujja nange n'olemererwa nga yo kimanyi abantu bagenda kujja naye ng'akulibbize oganye kale nsalirako n'omuleega ssente n'olowooza anadduka n'atandika nsalirako nga banna kyokka ayagala bakasitoma bajje oluusi si ye sizoni oliyigaa mukubira akalango abantu ne bajja tebifaanagana n'olema naye ate omwana w'obuwala mumuzunziza nnyo kifula bambi tuulako wansi si nti obulango tukugaana but waliwo obulango tunuulirako bawala banno bwe bakuba olabe kale nama munnamwe temumuzunza mutyo sikakubanga banange omwana oba fidiyo naye tajagala simanyi kankireke.